Kumpi buli sawe yitawo abalamazi abatuuka ku kigwa ky'abajulize Namugongo ku ludda lwa Katoliki beeyongera wabula nga basinga ku bano bava mu bitundu by'ewala era batuuka wakati mu kuwagana okutendereza Omukama. We tukoledde eggulire lino ng'ekibinja ekisembyeyo okutuuka kivudde mu disitulikiti ya Kiruhula nga bamaze ennaku 7 mu kkubo era batubuulidde olugendo nga bwe lubadde. Nsiima Ruhanga nani mbasaba ngu mukubire Ruhanga ogwo mu ngalo munonga ahabwokuba Ruhanga niwe yatureeta reba turi abantu bakuru twine n'abaana twarugaho twahikaha tutaine okuturemirwe abantu babafumita amafumu omulala ne bamusalako omutwe omulala nga bamu ngoli naleeta embwa ze ne zimuluma emikono. Abalamazi abaakatuuka e Namugongo buli omu alina ebigendererwa ebibye kyokka ng'abasinga baagala kusabira ggwanga okuvvuunuka embeera y'okusoomoozebwa kw'ebbeeyi y'ebintu wamu n'okubateekako emikisa egifuna ensimbi basobole okwekulaakulanya. Kukkiriza ddiini, kukkiriza Mukama Katonda ankolere bye nsaba ate bye nnyagala. Nga nzize okusiima Katonda byankoledde ekisooka bulamu ate nampa n'ekicconco kya luzaalo kati abaana bange bali bulungi basoma tebasoma mu maanyi gange abalala balinamu basponsa babasponsalinga kati ekyo kyenyina okusiimira Katonda. Tumaze ebbanga nga situjja wano okusaba kusabira eggwanga lyaffe abaana baffe n'amaka gaffe buli kimu kitambule bulungi tulabe ebintu byonna byereeze kale eggwanga ligenda wala nnyo. Faaza Joseph Luzinda nanga naye asangiddwa Namugongo mu nteekateeka z'okulamaga awanjagidde abali ku makubo abalamazi gye bayita okubawerekereza obubaka obubazzaamu amaanyi. Mubawe ku kw'okulya, mubawe ku kabuka supu, mubawe ku mubenvu, bookere kalumonde, oba olinayo akasente bawe, bw'oba olinayo omugaati bawe, booka biskwiti, kwegabami nabo tukwegamba, bo bakutambulidde naffe tubawe bannange. Bannange naffe abo bonabona abali mu kulamaga nga batambula, bambi bw'omutuukako baakiri bakubireko kajjambo mugambe weebale Mukama bawe omukisa kyekyo. Faaza Luzinda n'atubuulidde lwaki abalamazi bettanira okulamaga e Namugongo, ng'agamba ekifo kino Katonda yakiteekako omukono gwe. Era buli muntu agendayo tasigala kyekimu. Tufunamu emikisa, tufuna amaanyi, tufuna eneema y'Omukama, etukozesa ebirungi bingi. N'okutusonyiyisa ebibi, okulamaga, n'otambuza ebigere, kubagamba tebannaye kanneebonereze olw'ebibi byange n'ebibi by'abalala bonna byonna byonna. Nga Yesu naye bwe yeebonereza n'atufiirira, naye atikka omusaala n'agutambula olw'ebibi by'abantu byonna. So okulamaga tujjamu kitutukuzibwa, kyokubiri tufuna amaanyi ag'enjawulo ne gatuyamba okugenda okukola Katonda by'ayagala. Kw'okuyooyoota ekifo kyonna we twogerera kunaatera okuggibwako engalo era mu balongoosa ne bannaddiini beenyigiddemu okulaba ng'ekifo kisaanira okukyaza abantu ba Katonda. Faaza Ssempeera Mwebala asibye era ekifo abalamazi we banaatuula era atubuulidde kimukozeseza kino wadde nga waliwo abantu abasobola okukola kyakola. Tetuli bagenyi bagenda okujja baganda baffe basaye nga tukoze ekyo. Kati bo baabatema tetuli bakabaka tuli baweereza leka tukole ekisobola Yesu bafune banaatuula. We buzibidde ng'okuyoota ekifo abalamazi bagenda okusinziira okwetaba mu kuyimba misa egenda okubeerawo ng'ennaku z'omwezi ssatu omwezi ogujjako kuwedde ekirindiriddwa be balamazi bokka abagenda okujja okwetaba mu kulamaga kw'omwaka guno okusookera ddala kasookedde eggwanga liva ku muggalo gwa COVID-19. Nze Ronald Kitanda kulwa BBS Telefayina wane Namugongo. Webale nyo Ronald Kitanda, kituufu kyebulambale okulamaga kubeewo.